kuwamba Museveni using money and arrogance. Kakati ekizibu kya group is hated. If there is a group that is hated in Uganda, that group is hated. Baba chawa nyo atete bavayo gobalaba. Obalaba ko mulale. Obalaba ko social media net mujja ko mulale. Kakati okulira tedini etayina bajiwanirira wansi. Ntigendo bere ku mukolo mugambe ne primusamu asabira omukolo kunabulayo. Nti omulokole wuno bote bayina ejogo lyabwe libali mutwe ate bakyajoga kuba bayina fear is only way nebagati nebwe munakola mutya akachiko ka Bank of Uganda era balese mugundi akazeemu nga mukakanisa nafuka gavana wa Bank of Uganda nga tebanna go ba deputy governor ono yani omuganda akachiko tekayinza kumaliriza. That was the target. Gobo tulya akachiko ka Bank of Uganda olaba kukanonya bakatutu bakola conclusion tebaji parliament ekiteseza nako ne baddayo ne bayisa monitors report mukakanizi nga tantutu kakubwa kakati gwe mukanizo galabo ono yabuka mu kiswa ayona abuka mu kiswa tayina bewa political African politics rotates around this initiative oyinza kwata kwa igigi notafuna kusoka kalu jembele ya okubuza Mwai Museveni akuliridde nnyo kubanga bino byonna gwebyolaba ate Museveni nkubulidde gwebyolaba ate fe ba Museveni twagala bano wiyendese mu government twagala baduke buddusi bajoze nnyo abantu tweya pusi weje mtani wakajejo najogona kana kasajja kesironko nekakuba abantu kati group eyo ate teno nyabululu eri Museveni nayo ekukumye kakati mumunabeera mutya. That's one group. Netubeera ne group eyaffe eya Musevenists wadde batujoga tetugenda tumanyi bana abaana bajja kudduka Saabajozi ajja kudduka. Netubeera ne group ey'abana abavuya bana abebibiina abavuya bavuya kubanga eno group y'abamafia eyina ssente mpitirivu ngezi. Kakati group y'abamafia eyo kyekoze ejjogo lyayo siryekendeezezaako tekende ekyalwana nakati okubba ssente ekyalwana. Kakati yo mafia ensobi gyekoze etabula bibiina namboze nadduka nagende wa Bobi Wine ne gundi ne Besigye kuba Besigye ne gundi bantu baba mafia kakati katabula kazanyo obubadi bwako Bobi Wine kamukuba ekigwo Bobi Wine yakuba mama bubadi yamukuba yagamba nawe oyina petrol station yegombe ekola government yagirekawo Bobi Wine yeganye ekitegeeza iwala Besigye what prevents Bobi Wine's spokesperson to come up and refute allegations of Nambozi. Ati bomwogerera kali kamukubye kali naye nikazanyo kati obubadi nikazanyo kuba ate bache batamanyi kubasajja abo abana ne babira mu emyaka 11 after using you they drop you. You can't get married and remain a virgin. One people's government Nambozi ne bajja nti beno nti batuse kunda beno kola ganya mu kyali nti bali babega wanje bali se kuketta bali ku mission era mission yabwe yali yakutwala Bobi Wine mu America mugisa muntu alangirire nga Bobi Wine taliwo ekitasoboka songa ate mugisa muntu yabayambi yebo alonchize ekichi ate babade bayira kubagana mu kuba lushiko nolabe nganga nolabe empuuta abalina amagezi tuli batono abatula wansi abali emmere kakati nti mbagamba nti obuzibu bwa mafiya ganga ye tennatuula wansi kugamba nti obujozi tuwunya fe tuwunya ane Museveni jabbakwa kuba neba mwanda mayininga. Kakati mafia ganga yo kyekola ekoze strategies bbiri. One ekwata bakitatte ensi esanyuke n'egaana public n'ega nti abadde abikola nga temuliiwo
negoba musisi ensi negaana ensi negaana okwo kwenyanza baganya abantu nedda pulezidenti Museveni tamanyi bano baana bwe bamuzannya abaana bagezi nnyo nkugambye nti musisi ye problem musisi ye problem nawandika akatabo kange ye kali luddawo nti omunye waliwo omusiru yagambye mbuwandiika kiro musisi ye problem but musi ne bagamba nti ndowooza kaali kaliro ka 2011 Besigye yatuwangula mu Kampala ne difference ya bululu 338 ku luno Besigye yatuwangudde ne margin ya bululu 17,000 kinene nnyo naye kyembabuuza musisi yakola enguudo mu Kampala waliwo abamu ekweseemu oyagala kumanya bifudde mu nsi okufuna amawulire agataliimu kyekubiira nga tegaliimu kakica yadde agasengeteddwa abakugu tulina ne tekinologiya ayanguye emirimu anti tujjaawo wooli naawe n'oteesa butereevu ku mawulire ag'ensonga kati nno ky'oba olina okukola kwe kulaba amasengejje butereevu ku NBS television kwokka buli lunaku ku ssaawa emu ey'ekiro. Prestige Margarine awumbisa omugaati ate aliwo nekiriseti yange okusiba omubiri mwaba bekeri mumweyune anti bw'omukozesa okekkereza kinene ate n'ofuna n'amagoba mangi. Prestige Margarine mufuna mu maduka ne supermarket wonna mu ggwanga abasuubuzi mumufuna mu Chapa Enterprises mu Kikungu. Oyo omanyi nini emotoka ebinuna we bakitunda wakoze bizinesi y'okununa sebutikitaka efukire sebutikitaka bwe bali babana ku bbiri ekimotoka kijja ekinuna kati kangula ekyana nebona okula ekimotoka ekinuna era nakyo kijja kutuuka kikaligiwe abaana baffe abagabbe simanyi no mpira gyabisengiki kati nkoleetya oterinjigale kola ekintu ekyenkalakkalira nga tolikiddamu nti weetaaga ye biodigester septic tank maintenance free ekitegeeza nteruunibwamu etwala ekifo kitono nnyo ejja mu fuuti 3 ekola ku lukalu ne mu lutobazi ekola awaka Welcome, salam. Online is off. Online is off, yeah? Yes. Let's try to improvise it. Command it. Let me try it. Okay. Traders ku mukwano akeedi batunda shali entalabuusi ssaako obukaya n'obutambaala batunda n'emisaalo ssaako n'obupeki n'ebintu ebirala byonna ebyambalwanga bya Buyisiraamu babijja mu nsi enkugu mu byo omuli Misiri, Buyindi, Indonesia, Dubai, mu Arab Emirates ne Saudi Arabia. Kale bakubireko ku 07027 785232 essimu eri 07027 785232. Tuliaidi alifitli kuwenda world amusement park ekansanga omumatali amazina g'ekinansi eryessubo bouncing castles water slides tosuwaba ghetto kids kaliva wanga kyankutusanyuke abatutuli bakutambulira akakundi akajoozi kokagezi kakubaba n'ebituli akakundi akajoozi mu kifo ky'okwejjako mu kifo ky'okutegeera nti Kampala yizo mulema 2021 akakundi akajoozi ate nkugamba nti International University of East Africa. Officer Stream of
Trust ekibuli Zaka Uganda Limited eyongedde okukondeza enkola mu kutoola zaka anti katuguddewo akawunti mu Tropical Bank osobola okuteeka ssente ku akawunti yaffe eri mu Tropical Bank noti 7 mwenda emu 78 oba osobola okuweereza mobile money ku noti 782 mukaaga 55 mwenda 0 naawe ayagala okuweereza saddaaka ez'okukulaakulanya obusiraamu osobola okuziweereza ku akawunti eyo n'essimu y'emu osobola okutoola zaka mu bino wammanga eby'obusuubuzi ente embuzi oba endiga amakolero amayumba agapangisibwa emigabo ettaka oba estate eby'obulimi omubisi gw'enjuki okumanya ebisingawo kuba noti 772 4 186 ekyokulya kuntano akajiji ye bamukuba ekigu okajoga nakati kakyajoga okajoga buli wali sente kazijjawo tukomyewo kikumusangulizibwenda Pan FM kulalya mutwe bujoda kikabiri mutano okusawa enya nkujukiza tuli mu programu y'eggwanga The Patriot nze Nyombi Mahmud bano aba MTN bagamba nti ufuna esimu ya kamunye smartphone MTN kamunye smartphone empya emitwalo 89 zokka kugirako GB 2 eza internet okumala ennaku 30 ate nga kugirako kamera ey'omaaso n'ey'emabega Facebook WhatsApp Google Assistant n'emigaso emirala mingi gifune ku service center eza MTN mu ggwanga everywhere you go ayagala okukola hijja bano aba Tropical Bank bakutika ekibayise Tropi hijja account eno nno tebakuwola obula bakuwa enteekateeka ennunga mwosobola okujja okusevinga oba okutereka ssente zo eza hijja ne umura osobola okutuukiriza ekirooto kyo n'empagi eyo genda ku ttabi lyonna erya Tropical Bank ogulewo Tropi hijja savings account osobola okubanga ensonga zitambulira ddala bulungi ampuliriza yonna gy'osinziira okubanga otwegaseko ensonga yasima imamuwo ennaku ntono nnyo munange ezisigadde si leero nno olina okukola ekisoboka kyonna okulaba nti baimamu baffe bafuna essanyu obudde buno essaawa zitulina tonotono okutuuka ku mukolo oguwunzika kaakati nno tusabye akasigaddeyo konna n'ennaku nga ziggwayo saddaaka etoliwo mu nnaku zino 10 erisembayo nkulu nnyo tuweereze twongere okuweereza 10 ky'olina omutwalo 5 imaamu abadde asaaza afune kanzu imaamu abadde asaaza afune idi kwako essimu yaffe eya Airtel eri 0706 74 6 7 0706 74 6 7 tulina neya MTN 0773 24 68 54 0773 24 68 54 ojja kubanga banaffe oyambye okusima bayimamu baffe mu nteekateeka eno ompadde ku statistics walimu emirundi butya Kampala bwe yawangula luli ne kati nentyamu nendabanga okusinzira ku statement ya president kiyinza obbaka lobiri mugumu bo bano abaana obwongo bwabwe bulowooza nti abantu tebategeera if Musisi was bad reverse what Musisi did oba ovumirira oba tokkuba Buganda giddiza ebyayo Museveni Musisi bamuwa ssente nnyingi ati kyemubuulira Musisi bamuwambira mu vetting waliwo omusajja mukulu yenga kumpi asulira ddala mu gundi mu City Hall because ntwe pusi yagamba president this man abuses musinga nkabwala wenga nkawasa omutwe ekyo kikutegeeza
kajina nalambula mu helicopter bayina gala bagitanga. Where was the intelligence? Kubana bagamba nti intelligence yawa nekizibu tesobola kubuulira olw'ensonga ti intelligence bwega nti owaana musisi the person ate bakuwa batya report ekwata ku musisi bayita batya kuwa report ekwata ku muntu oli naye kuloozi nga yakusuula musiru kyo wa intelligence oba bano bazanya kabadi kaabwe intelligence egenda kubuulira Museveni si kakati reverse butondeddewo have an elected about the problem ndikati mugamba mulimu basi n'abataxi tebakola sero with the problem sisi yakola ebyamulimu okutereza kati bikolebwa nga bwabizudde omutembeya yatunde essaawa bamugoba batya emisinde mu kibuga akuganye kukola ki abagenda mu loogi baleka enguudo bazigadde tewayitawo omuntu no abali mu loogi be balina okumanya nti eri insulated yagambye mbuwandiika kiro nakugamba bannange ate mbuuse wadde muwantawanye mbadde nkugamba wano nti Kampala predictions nakugamba 2016 as I pointed out in my submissions the problems of Kampala are neither legal nor political. They are mafia engineered and the government has failed to tackle the real problem. The mafia operates on deception and diversion. They do not allow the public to discuss the real issue. For example, the introduction of buses in Kampala had nothing to do with decongesting the city. They wanted to grab the taxi business, this way you told a strong organization, and scatter the drivers for easy exploitation. This was achieved. Today, the taxi industry is disorganized and unable to unite for a common goal. The mafia has created the bogus organization through which they milk the taxi drivers. Munsi yonna Katongola asinga ba minister 10. Munsi yonna Kayonga ali mu wina akusingira ba minister 10. Munsi yonna ya democracy Kakoza ali enakasira akusingira ba minister 10. Lwaki abantu be bakumedde as Butoda was still in charge. Would you have riots? Nanyini buyinza yajja n'aleeta basi n'asikatalinga abantu ne badduka akasajja kanyubira must collect some additional billion abo fola merely refused sisobola nagana ndiye batta tumukontroli ate bandi mutamivu ate mbe ati advise kwa advise ndi advise kukusobola mwe they don't add up. Near market, nothing has changed because the real intention is to maintain the wrangles and get an excuse to sell the markets to the investors and earn commissions. Omanye mutawana president echa overlooking intelligence, political intelligence yeta mugulira nti ettaka obutale buliko lyeriri baagala okutunda obutale buddewa. So they mastermind wrangles in those markets babutunde ngamba obutunde butale buddewa ati musaako kama nti mu Kampala temujja kubeera mu butale maama mu Kampala temujja kubeera masomero maama ne tugenda kukola flyovers tugenda ate president yabaga nti amasomero gonna mugongereko kalina waggulu n'ebisawo bi maintaining. When I'm moving through the city, I see children who are walking on foot. Where do you find a market in the city? Nakasara was for Europeans. Where do you find the schools in the city? Mama need us. But we shall have 500 buses to ferry who? You castrate many and you build the largest maternity ward in the city. They talk contradictory. If Kampala is not going to have people, mugenda kubera mu offices abajjane motoka zaabwe. How can you at the same time think about bringing 500 buses to ferry who? A Malundi Island, you buy a modernist mail for Malundi Island. Yeah, mafia tekukiriza kutesa. Mafia tekukiriza tulizo. They talk contradictory.
You plan for flyovers. You plan because the city population is expanding. But if the city population is going to be reduced, then why do you buy? Tukanye mwa mirundi. Bena musibi ya bamukolera mu. Yalinga with the close liaison with the president tamanyi mafia nze mbabulira. Musebe tamanyi mafia si mafia. Administrating Kampala on behalf. Musisina yali tamanyi bakolera. Ino group ya bana babbi. Omwana ono yabeera mu kibuga buli kamukono ne kononeka. Ngali kubibye. Kuba kukambu bajagula. Okula nizirete kubenyo nkwasa omutwe. Okula sente njagala odduke. Ngoba manje oganga wawasa mwala wa president nanga wajewo omulala mpase muwalabu. Simple matter. Ekitegeeza, if the president has not fundamentally reverse what Musisi did, Musisi yali captured, hostage. Nti bajjaga ne bateeka abamawulire ne babuuza. What's your comment about Musisi Excellency? If I had 100 Musisis, kakati nga bichi bamwagalamu nti whatever Musisi is doing in Kampala is sanctioned by Museveni. Reverse psychology. Why didn't Musisi own up? Nembaga nti Musisi yagira mu biti bibiri mafia ne muyingira mu wani mosaic twakijja mu political science twakijja mu Musa yanona abaana ba Israel emisiri mosaic image te oyo mununuzi azokutereza ebyalemedda mosaic nembaga nti president buli muntu yenna gwawana mafia muyingira ndisinga babbe ebintu nebabitereka owa defense mubiraba defense wekyalo ewe muhasaayo ate akumanya okulinda kakati Musisi mafia muyayingira musajja wange Kateera yakuba bano n'abateeka ku ttaka omanyi Kateera atundira musajja mukulu yalowoleza mu ssente Kateera talowoleza mu ssente alowoleza mu pawa Kateera wakubira bano sente z'obujuzi byabe basomane bajoga bo sente zabayingira mu mutwe era singa Museveni yali alowoleza mu ssente singa yagwadda teri munnabyabufuzi alowoleza mu ssente abeerawo tekiri ebyobufuzi ne sente naye ebyobufuzi ne sente bitambulira okujjako okugula mu byomugula government ederivalinga ne to dig a pit to create another one. Digging up one small hole to cover the other. Sono tumujoga kati netumujoga yeri kwa kumtuje kali omumbeja dana natulawo netujoga ayigige omumbeja kagundi atulewo kakati uyo muwala yafudde nakatabo kempandisi kaliko kawedde how mafias omwana aliwo omanyi bangambye jo nti kapiteni loye yakomyewo ayagala kuntwala ali museeto nokulya ekyamisa nembaga nti azimpe engule enkoko tugiryeka n'abaana bange obambuzi nabiri nabyo bisanyukeko nenza okugenda museeto nendendya baleeta akantu bwe kati mbu miliyoni nte sigendayo sigendayo bagenda owona omukyala omuyitale gwe bali bagambye okuzimba eddwaliro ly'ebubo ne batugamba akafibwekasi ne batugamba nti eyo ennyama egula ssente nnyingi nnyo mu hoteri nti lwaki nti anti ente zebagenda okusala baziwa wayini ennyama ebeeramu wayini nga balina ekiyinja bwekiti kiringa kinnyo naye ne bagamba nti ekyo muyitale woteri mwekiri kati nti ate olwaveyo nenoonya gye naali enkoko. That's not my type. It's type yange. That's why for me I cannot go into exile. Neka kati Nakalima yepanse kugundi oyo omukazi bagebere mufeeko Nakalima ali mu basezaalabo mbo Nakalima president yawandikira gundi abisolving kikyoncho amuwandikira kikyoncho mukwano gwange namunoonyeza kikyoncho dduka Nakalima agenda kuwabika Nakalima bamukozeeko buteepu Nakalima agenda kuwabika Nakalima yakubidde bagamira essimu ndamuteeka ku gundi akola budde abuulire bano nti wamaanyi nnyo essimu yabagemera ekwata wonna discussion yonna nabali bye bateeseza mukama bagemera abiina Nakalima yayabise Nakalima yayabise alina audience gyalimu mbu alagire koze essimu yabagemera era bagemera yamugambye nti sigwa nfuga president yanfuga that tough woman singa tulinayo babiri bokka singa omubya kankana singa omubya nabaga nti bali bagenda kumutta bamukola kyekireberebe bwe bati
nomugamba nti gwe tokyali mulamuzi ali nakakiiko tekanatandika kituli tetugitwala bakuuma mulamuzi oba bakuuma mulimu oyo omusajja ago ge mwakwata osigire najja namugamba nti omanyi give us 300 million shillings to protect you otherwise prepare your grave omukazi namugamba siziina what about 30 million nazo siziina naye yesu kankuuma nga kizze what sable mzimba manyi that woman was also going to be killed ask her ono kagezi ye bamulumba ne bamusaba ne bamulimba security lwaki yafiira kameme kono wa side she was aware nze motoka yange bagenda ogikanika ne bavubuka abo abayambalanga ebya black abo ne ababodaboda ne bangamba nti abasajja bwe bali wano basiibawo nenkwata ennyondo yange nemboolekera omu yakubabasi nafiirawo omulala yaddukira nateete okulw'emityana naye ono ye yafiirawo nebaga muntegedde mulaba tutambula mutuyita mbere omanyi mwe temanyi nkubuulira nange baali banzise ne bagala n'okutta mukazi wange oyo omukazi tasaaga ajja kuba ababbi abamaliwo bamumma sente ne bamumma sente naye akakiiko bamugemerere amakulu gaabula ate kaliwo nti ensonga yatandikawo yateekako negundi earbitration anti tebamuwa publicity nayayabiza nakalema nebaluuni erina wekoma neyabika nakalema twayimbanga mu kizito wakikere yewaga atemere kumu nakate wakikere yayabika omukazi mumuleke anti nesezalawo naye mbawandiisemu akatabo tuli kumukutuka Pal FM dakika mwenda ebyo ebizimbe byammwe mukozeeko akatabo konna bakagulawundi yabyo kyonna neyagula ettaka neyaliranga mu city council nakino ebirango nedate ebizimbe byaffe yakati kankubuulire dakiika zino njagalaku sorry anti nkubuulidde linda akatabo kange mbalaga esole yabyo yonna mbadde nkulaga wano tumaze kya Kampala kankulaga wano impact of new ministers mpandika kuba Betty Kamya ne bani katono nnyo kwa mukyala Betty Kamya yagamba mwe Museveni kuno bidi abiri gumu kugenda kuyola Kampala n'ebitulo kye yali ajja bufuna Betty Kamya mukozi naye forces zirimu omanye nti oyo omwana omanye nti Betty Kamya alina ekintu kye yakwatako oyo omulenzi gundi omwana we mugezi nnyo namugamba gyo nti gwe nga tebakunywanga nga kitatta gundi bamuyita mutya sewava omanyi nti yagenda mu Sheraton naga nti baminisita abasinze okukola mu Uganda tumwebaze Kataaka Museveni abali waasi Betty Kamya yali alina kyakutteko koyo omwana omutabani gwakajiijo oyo abadde ajooga ennyo kati eyawunya naye nga tebalina bwongo. Where could Sewava have money to organize a press conference in Sheraton? Tebabala. It tells you that the people who were fighting the Betty Kamya were powerful people. Tumwebaze naye alirated mu bakoze. Tumwebaze. Kitegeeza tumwebaze sponsored it. Kuba balina enkola egamba nti webanzira mu kifo kisigalamu. Osigalamu kyante tukubaganya mu office omwana attira munne. Kakati Betty Kamya yali ajja kudelivaringa naye mulimu abasinisa amanyi mu Kampala bwe bajjayo bwe bati kuba kuwati nno every day mu Kampala mulimu poloti expiringa tebagiri niwo wena egula obukadde busatu ngani ajugula obukadde busatu obwa dola yes tebagiri niwo wena ekiri mu Kampala go kimanyi abasinisa amanyi bwe bati oyo kitaka naye ajja kusubira mu kkomera basirise bati bamukozesa kitakaloza nti bakolagana nabo bwokolagana nabamaanyi mukudduka baddukanga lubaale basuma ne bajooga tobalabako bekukuma bati bekukuma tobalabako. To get started, winners will be called using 0752-600-222. Airtel, the smart.
Gavumenti w'okufu Uganda yateekawo enkola ey'obwerufu mu kukungaanya zaka okugigaba eri abantu beerina okukasa obuweereza bwaffe ku mbeera z'abamulekwa abakadde abateesobola bannamwandu n'abavubuka nga tuyita mu kutondawo emirimu okuweerera bamulekwa ebibiina by'okwekulaakulanya okutumbula ebyobulimi n'obulunzi wamu n'okuteekawo ebintu ebivaamu ensimbi eziyimirizaawo obusiraamu oba kiyite wakufu buli muntu yenna atola zaka mu maali ye aba atuukiriza empagi y'eddiini zaka ejjibwa ku bintu ebivaamu ensimbi ng'ebyobusuubuzi ebyobulimi n'abafuna omusaala eri abo abatuusiza osobola okusasula zaka ng'oyita mu bank oba ng'okozesa enkola eya mobile money ku ssimu 0777 22 12 21 oba 070655 19 oba nojja butereevu ku ofiisi zaffe eziri ku Plot 9 Perryman Garden, Old Kampala, opposite Old Kampala Primary School, House of Zaka and Work for Uganda. Ku lw'okutoola zaka mu maali yo. Sip sumulula ne rehab. Sumulula rehab kola. Funtime orange, funtime fruit, ne roko. Okebere wantu wakatandikira okwewangulira ebirabe ebisufu. Funa ecupa ya rehab ey'obwereere ku buli nnyukuta ya rehab gy'osanga wantu wakatandikira. Kummanja ebigambo rehab 10 owangula akakadde k'ensimbi. Ebigambo 5 owangula flat screen TV. Ebigambo 4 owangula smartphone. Ebigambo 3 owangula eggaali ey'ebirooto byo. Funa ekirabo kyo oba ecupa ya rehab ey'obwereere okuva ku factory ya rehab kuduuka oba ku dipo ya rehab. At Rehab, everybody is a winner when you sip Sumulula. Terms and conditions apply. Programu yo ya HTV etambula bulungi. Muvubuka akyakukyaza wali bangi babakyusa naye porogulemu ye alina sente naye takaba olananga nekweka sembera yasembera kozi bamuyitaani wali mulokole alina sente empitirivu naye tabawa nabo kati ngenda okulaba nga ate nze mbawadde ye yeekweka lwa commitment nti you get people obubaka bubutuuka kati eyayiga baagala bamwesibyeko mububuka eddaaki bulungi omanyi bwe bagenda ne balowooza eyo bagenda ne balowooza obusiru bwabwe nti nze bw'ogula tv neweekwemanya abo abaana webali nentema teri reconciliation n'abaana abo teriyo tewali pulezidenti ne bwampita ne balemera mutukubaganiramu mu meeting tugibakubaganya ku nsimuka buli ne muggulu teri nange beesanjesa paka ne tuli balabako nga badduse anti bamunyigiriza bagigule bamala kuteeka mu kizibu kati muwanga balowooza awinoti nsepale nze nti nze ne muwanga tuli kundi bateeka ku natizo ezimu yes bamukuba ekibu olumala okuba nga badduka mulaba ku Facebook Isawa zigenda kuwenya ez'okumakya bamusuubiza miliyoni baali batagetinga nze nze abumba manyi nnyo kubanga ensi yonna yabakyawa mugabe buli kwe bajoze yabakyawa okuliza yininga ne badduka so bad omulimu guleseewo owunye banange mwebale nnyo okutuwuliriza tuli ku mukutu gwa Pan FM nze Nyombi Mahmood ndi ne mutabani wa Yohana Mirungu nemmuli kakati gwe teebereza baagoba abantu kukulebera inisi musisi n'alimba n'oyo omuvubuka nakona nekakubaako esirongo nekakuba musisi nga akyalidderere gundi ye Nairobi nga tewalire nababuuza nalaba abantu bono mundeeba abaagoba kutaala projekiti weeri naye lwaki omwana oyo tebamukanyuga mu paaka nebamutta nti ekyo nti pulezidenti bwagaana musi abo basanyufu abo musibe yagoba nga alimba nti afunye be train wagons nembabuuza train wagons ani buli kibuga kiwamberere lines buli kibuga zaakyo kati atudde mu Serena atudde they created problems for Museveni oyo omwana eri wambabazi nnyo
Mbabazi yayogera atya ng'agenze ng'akuza omukolo ku bwa minisita bwe tumwebaze yagamba nti mulijjo mutubuuza abaseka museka wuno destroyed Kampala tumwebaze destroyed Kampala condemning gundi in fact abantu babulya nti okondemminga musisi baseka musisi they know kakati nkugamba wano mpandika mu 216 nti the problem of Kampala was not ministers never. What was and remains the problem is the mafia. Let me ask, if a group of robbers board a taxi to accomplish their mission and the taxi develops a mechanical problem, forcing them to board another one, does that change their mission? Changing ministers is not the solution. The solution is the mafias, and the government has failed to drop the killer machine. Ababbi abagenda okubba ng'ababbi ennansana emmotoka neefa ne bakwata endala tebabba ne bw'onooleeta baministers nga bali abasinisa amanya abalimu abasinisa amanya bwe bati nabo batya baminister nti minisita olwakwata ku kino abafuuka ba NRM bafulumiza lisiti ey'abakoze obulungi Betty iwasisi minisita kuba bakwatiddeko ku kintu kakati you blame Betty Kabi? No. Nenkugamba, I pointed out that Musisi's biggest mistake was to paralyze the city council. Instead of getting allowances, councillors were given salaries to lose interest in council meetings. They were also given loans to buy vehicles. There were also attempts to amend the law to remove elected road mayor. What was the real intentions of this? The group feared accountability. They have also agreed to create committees which they had earlier opposed. Gobakugambye nti lukwagoba musayansi wa mwali temumanyi. Musisi wanted to govern the city ngajiri mu buomu. Mafia ne yiya. Mafia ne goba lukwago. Ngati muli bandi bala. Bale mesali kwago okubalondera ekigundi mayor deputy kubanga etteeka likugamba mayor yakuwani. Deputy mayor. Kakati gwe wali omwami kitanda ate yayitamu resolution yayitamu nga ba mafia tebaagala Kampala ayina elected council. Why? Toyita kola bintu bya bubbi binyigiriza abantu with an elected council olidda gwolidda. It was their aim to render the council useless instead of giving them money allowances of an appetite to seek and deliberate on issues. Musisi abatwala mu Tropical Bank n'abeewolera emmotoka n'atandika bawa misaala to lose the appetite. Council Musisi yasangawo yali dominated by NRM baakomawo okimanyi nti Lukwago naye yali independent. Musisi n'oyo omuvubuka council n'agikuba n'agiteeka wali. They don't want naye musimu future bajja kumutoolayo bajja ayogere. Why is it that Kampala of all districts of Uganda Kampala did not have a functioning council? Chirirudo. Because Kampala Maleto, hybrid, you can deal with the Kampala issue.